Mwenye chogendo kola, chama zima chinzo kubana te chigenda kutambula bulungi. Sono recho, eneya jore tango kendo kola chintu, chikolo nyo, nechogendo kusabira, oino kuchiteka mwongobo, notekayo obufuna nzima na ama njigogo na nekwa somo kama Katonda. Tusomia maulega fengabi gata ambute, era tukungaina matuba no kufetu watandikido kusaka na kate. Chama zima, waruwe mboze yaba kuteko nyo, yyo mchala manjidu wanga nazwa Harriet we gombe. Onono yaba de, yasudde omwana wa muganda we mutoyo mchawule yabadde ava mitala wa mayanja yabajavudde na tena akomawo mukomayo wakana sura omwana wa muganda we mukabuyonjo emboze eyo abantu banabembala leba kuteko asimanyi obagwe nawe kuteko na dala monte kateka ezigena maso ngabulicho njja kubuza ebibuzo byange kimbebere bisatu obuze kune ku bantu bo atira mu mbera yemu atugenda kuwangula na dala konte kateka ezigena maso ngabulicho akuwagowa abantu bano batuwadde obudde bwabwe era abantu bano batuwagadde ekyamazima abantu bagala Sort Media abantu bagala House of Prime Ministers International rwotuka ye media eriko ye media ewulira ewulirwa era bwotuka embalana tewali kintu kiriyo nandala mu media okujja ku Sort Media ekyamazima ekyo banambala tukubireko mu ngalo lwekyo simbubi mutima mulungi we wao kana kade tugenda kubuza yoko bebozo ebenja ulo tubirenga tuwangula na dala kunteka teka za fe mkamu wange usibolo kujoko kamaski usibolo kuhogera zendi mulamu simanyi gwe olikiria tonkuwa solombo lege alright amanya amanya nzee kamugabiru Ronald nani kamugabiru Ronald kamugabiru Ronald yubela rudewa mbela antare ama uli yega nogalabi ngebe gata ambode ngalabi enyo ojukira mbozi chi jolabi nogama ntine nyumide ayo mbozi yoku naga yoku suru mwana we mkabuyonjo emboze nkuteko abantu abalabi amauli egano nawe ngagwo omuntu nadala ngo muzadde oyiza baga mba chikomboze iyo echo chintu kibadde kibi nnyo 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 era nsu ngamba abana abali ebweru ndoze kirete echo kubanga omuntu za Adam sindikira nyo sente ndoze yagenze okutuka nge sente teziriko nagala isasulize mwana ndoze nagala akole echo nenga kye yakoze chintu kibi nnyo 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 ebe twagala okusabira nge nakuzo mwezi abere munya kunako rock 5 wale sawe kacheka kola abantu munteka teka era abantu bonamba kula mbalala wano isingiro ntunga mo bushenyi shaka kabwehe beharwe koranolia bonamba kula mje koranolia na ejeri ya charaba chita koranolia chiro no mbalala chiro dawechi mbalala wano ese keza botokole toja kola kola toja kulia okola mulimo chi zemuzi wa boda so avuka boda ekyamazima ekyambalo kino Sort Media kikuwadde mbulamu nga tewali n'omu abanja era kitekeka ensi ekulaba ento kitaddeko mu bitiibwa so kumpa ekyambalo kino naye nga elementi eni webuka nnyo wewawo onyumye bitiibwa okuddeza guba mwoyo ye Sort Media ababoda boda mwekume tubetaga tuli balamu gotekedde kubanga oli ku ssomero okola ki wano gwani tayoga ani tayewa Joseph oh njya kuddira omukulu ogamba otya je baleko yogeza kumanyi ndi kyaliwo tontya ze sikutya yogera na amanyi ogamba otya jendi je baleko pola obulamu bulungi amawulire gana amawulire fogalabye tuina amawulire amawulire agea tuina amawulire agebo nayira au tubatogera ku nsonga eziva wano mu gwanga ntugera ku nsonga ezewa bweru kama nga Kenya Nigeria Tanzania America Denmark na mwanga malala tuina amawulire ga omunyo live agabera okuva ku sawa 12 chika ana mutano oba 12 chika atano mpaka sawa emu agona kwa bila maulire tina maulire omunyo kusatu ngabo galabye ogabira usawa satu ezekiro paka sawa nya era tugamaliriza mumbozi zolabye mu maulire ago kigo kyogama nti kino kinyumide maulire oba kino ndabi dalanti emboze badde enkwata ko ngabo zemboze nkuteko kinnye nyo ekyo mukazi okusula omwana mukawo yonjo kye kinnye nyo nyo ya galira uda o jova nze mva katete wano katete njagolo cha bantu be katete baje unako rencha katete mbako ola mujencha olwokutano ebirabiri munya kacheka stadium abe jenzalibwa rudawa kanya lyero kiruhura nabomba ko bakola be kiruhura mu lulimi rwo kiruhura abachuruhura ateka mu vibe muganda wange tole deboza inga nina sauti abachuruhura nitubeta muno nimbeta
umukacheka stadium ebirabere nabena urwakatano mwije shabena pasta bugingo aha shahe avernina urwakatano we numukama bampero muchi we wao nti ali kurude eno ne munzikirize bakade bange atenkole ko bwenti katono nyo mbitibwa ebya kitalo abeno mugamba mutya airinya Erinya bampita Omaru. Omaru. Mpangare mu kizungu. Eh, Omaru, uri mu kizungu. Eh, je mpangare. Salamu alaykum. Wa alaykum salam. Ugambo utya. Urungi sewe. Kizungu wagamba ki? Warungi. Nabe machi ndetu no kizungu. Kizungu. Eh. Necha fuje kisinga. Eh, kwali yoje wamwe. Ateka ngure kintu. Kizungu mu mbara muno. Kwa basinga abantu abanji. Ba abona abantu abanji. Baba de bala ba maulire gafe. Wala mbozi nabwe jo wagamba nti bakute ko nyo. Nizi imbozi jinjagalo kukute ko nyo. Bangambi counter terrorism musimanyi government tendeka ba counter terrorism. Nabantu bafa bomu zabata. Kati turaba mwanga gakora kuranye ngai nga America simanyi India simanyi wa baina CIA simanyi ro. Kati Uganda ine kitongere cyabambego kwata abantu wawo. Yezo bati kati babatendeka baina semwai baina lebitongo ibirala ebigena maso kubanga bigita. Nsengo kitabya abantu nga babatendeka. Ande bituke ko ngaba Uganda is a folk America runa kurumu. Kitufu. No bari ko nga feye sanga rwaki bakitandi sacho cyo kigiriza baneda. Kitufu. Eh kati ko abantu bo mukizo. Kagati abantu baba kafa ba batakubomeka kwa abantu bafa. Eh. Anga yenso nga rwaki bagara kuziza kikireme kudao. That's why to abantu kitongo cha police kivude yo kulabanga batendeka abantu. Bongera mu kubukodyo kubanga buli ruke nsi yongera kucyuka. Abakozi be bive beyongera kweyongera. Kitanga babanga beyongera kweyongera. Government ino enteka teko kusobola kulabanga bakola ki insonga rwali batereke kitungure cha cyubukese ewe kiri bacyongera mu bwongezi insonga bacyo ku budget yegwanga ebitongere byasinga kuwebwa NCB ya security amanyirwa ki kuongera mu sente no kulabanga namwe ni fakti police yese n'abantu abali abavubuka abali na amanyo ine myaka mega abiri mwetano abiri mwetano mwe babitagira dalwa soma nasoma mukama wange saka mama mujiji ago nkozi saka sigamba ya saluna na juju bagambe bitabo nasoma nasomira dalani ko ngabantu kati abantu mu kizungu tubakora kuri 5 bamubiye tusabire gwanga rya fituru bibine cyara bwavu buturuma ibintu byari nyika kati zimusi wa chapati no yakachapati umutaka kwata bwati kaka ne bane bacari bange mutusera nedda kati ngano ya mtoro munana mukakaga imagine kati fe emitu ya sobede omuntu no mwaka chapati akalinga ngulu ibwe embera gwe yari nya buteri wa guru mtaro kunomsa mukakaga ijwari tugure munana mukenda paketi paketi okuba moyo gondi ngameka sawa zino turi mwana twari ninda ko engano jo kande iyo akasaga tikamu mpaye umusaje naje kusobola kwambala kantu kanonga ali ku chapati za fwali eno jiraba eh kitu soko chuseboti majiraba iyo njiraba bajita batya I choose. I choose 95.0. Kono kwa mkutu kwa mtu funira. Katuba otade wali kuchapati yote kwa radio na bantu bawulirize. Esala zona, chemanye misingi yorewe jibiri rao. Oba ochia sobo lukutega na ulirize bigenda mazo. Chitufu. Nuhu sababu kama katunda mchimune chikula chi. Chitufu. Dabu nechitambula, nechikula chi. Chitambula. Nechikula chi. Nechikula chi. Tau unabuunye. Nechitambula. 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 Katia keko ngesera haba. Wanzo mchizungu tujetu sabire guangari ya firu. Dirubu vi. Chitufu. Musaje mkulu. Yes, sir. Ogambo tia. Niyo. Je bale ko? Aiwa je bale. Amazina. Banyeta Felix. Felix. Umuhimba ramba nyeta patri. Felix ni bya cha. Felix ni patri bya wakan. Kati patri bali kuitira ruddawa. Kubanga niyo mu Kristo murunja kirire. So bakarimba tuzo muhimba. Obala mugamba butia. Tuwine songa. Awangalira ruddawa. Uruganda tinkurumanya je. Okolera ruddawa. Anu yari mba gutasuye kati ko ola abantu muri miro rotiro singo kutegera okay abantu mwena ni imbeta kuyizo muri kaceka rwa katano tukabasa kusaba no musumba pastor bugingo okola muri mochi boda boda pichi pichi yeriwo simulizo kiriwe cha pichi yeriwa turage simulizo turage simulizo ndaba kafam izafi za automatic izafi za automatic muwe pete tu ina buzimu na oh, musajja mukuru. Sembere no. Totia. Ye febamu. Byambalo bebituwaula, lenga febamu. Totia. Amanya. Amanya bampita Joshua tuyahikayo. Joshua. Yeah. Joshua. Yeah.
Omanyi wachindi zemweli ya ninja Joshua. Uwe ntulanga tuli mirimeli ya ninani lirao. Musaji ya mugezi, na uli mugezi. Ndi mugezi nyo. Okola mulimochi. Nzensubula. Osubula rudawa. Muno mutawe. Osubula chi. Nsapara ingo muzigo guante. Nsapara ingo mtunda fruit si. Yona. Chitufu muzigo muguteka mwa menvu. Habani kule viruwa chite bagamba ko. Bagamba na yo. Bagambe. Bapondo kaboka bago supply ngano bateka mwe mwemvu tebadamu obuzibu kibusenze kusanga mulimo guno gokusubula omuzigo temuri tewari kubanga bobo ino muzigo mulungi kati kilonji tunda emitwale ebiri mwe 10 nya abala bakitunda bi ebiri bi egwange gubera original mbulira bwira ngata deko ka radio nti kakweno kuliko ka radio chi eno yete kakobunzi Je tinji siji ja kwene genda. Rwaji to jijjako. Ni musaja mwagala nyo. Rwaji mwagala nyo. Ayogera mazima. Ayogera mazima. Ate mwebo mukwata kusaba, kusaba uri yango osumuruka. Nze mukubera ne simu. Ne simu be nayo. Ya mpumuza nayo. Ulide. Ulide misinji. Leo jiteekako. Webale. Kuliranga mpulira bulungi. Webale. Nekate ncha. Nze ngenda ncha. Uwangalia ruda, bakuzala ruda wa. Nze bangzali ntunga mu. Kati abentunga mu bakulaba. Mbanda ba. Mukula ba oko nokulira. Bakowole. Njagala baje enaku z'omwezi abiri mu nya. Rwokutano. Ekateeka. Ntunga mu kajara. Rubale. Ruhama. Rukunjiri kabale bona muje mwena muje wandi agade kusabira chi wandi agade kusabira chi sabire gwanga rino ibintu bike muwendo ke amafuta entambura tremeseza business ngama bali mu nteka teka zo muzigo kizibu kicho gama kino kitukwata ko nyo omuzigo hanto muzigo katwe tubera mu transporter namu mata gali nyerwa musana Kamateka muna mafuta. Gagaleta. Echegeza nende tichasinza kuva matabulunji. Omuva mu muzigo. Echegeza kitukwata ko fina. Oli musajja mugezi nnyo. Omukulu. Hello. Sembera wana ense kulaba ntwe bukoyo koyo bulike nfufu. Kati ono chenzo okubuza mulimo gwa akola. Nedda. Wama gogere ense kuulire. Okola mulimo ki? Ndi wa boda. Wewe bali kuyagalira mulimo go. Mukama yebale. Okubireke ngaleza. Misibia nugu, chino chibabu lila alali. Kakati, ama nyako. Wanya bampita alio obedi. Ani? Alio obedi. Alio obedi. Alio obedi, alio lia jajao. Alio lia, lia rahanga, alio rahanga. Lia katonda. Okay. Okula mulimo siyo kukudemu? Ni mfuga boda boda. Boda boda tambletia. Boda boda, tiandi badebubi, na ye kata mafuta. Mafuta gali nye, tetufu na mu, obikola ngabika, na yetu sabi katonda. Katonda tugenda kumusaba tutianga, tulimunjuza fetuwe kwese. Katonda ino kumusaba kubali vela mufe, na ye agamba tuwe kunganye. Tusabe wa mu, abali fe na, aja kubana fe. Awali ababili abasa tabakunganye katonda abelao. Katonda abelao. Bakunganu lunakunge na kuzomezi, abili munya. Kose ncha, tulirudawa wa? Tulikacheka. Ruda wa? Kacheka. Bako wole. Nimbeta mweno mu rurumi rwanje. Nako tunula wali ense kulabe. Nimbeta mweno mu rurumi rwanje. Nabo witikirura abambara hunkora mwena mwije turebe ngiri ya rahanga abo kube kigambo cha mukama kitura kintu zerebero byona. Kati ninda wonga ebyokebera ba boda boda emitu obikiriza. Ndiyo kama kama wange nyamba langenze kulaba mu bitibwa nga sikase ngo katade ko bulungi okambale ayiro katereka mwana kambale kano kalaba kano kali flex okalaba katuonya ko kubenje nandalanga tutambula tingo kebe kubye mwa matala kakuyamba notafuna bubenje winza kubera ocho chegere mwana wange Ala ali onyumye. Aba boda. Mukuru maka. Omusajja ono olaba avuddemu ekigambo tatira kwogera mulabide banga dene. Omusajja ono tatira kwogera wandi muwadde ya kanankani. Mwela wa. Ne boge. Tusi. Ne bogenda. Eha. Omukuru. Ah kano kajemu tukuwa kalala.
kankateno kanosabe takasula takasula kwate mario kati mwaka la yogere tumukaka senti betugize tukase tuli kuwadenga nensera ba atengo oli mulambo bulungi kambale this side aha oli bulungi ndi bulungi kati oli rotya ndi bulungi tukase basi tukase ate munkase tukase amanya amanya bampita Nicolas Habimana okuva esingiro kabuyanda Habimana okuva esingiro kugamba otya ndi bulungi yebaleko nyo omulimo gutambula gutya bulungi mpola mpola kati onaku ngenda kuzoma iza abiri motano manye abiri munyo manye kiriyo manye kiriyo kiriyo eri kache katuna yorukunganya tulina yokwese kutambuza abantu abantu neteseteso batambuza kati ndi musanyifu nyo kubanga nange pastor bugingo mwagara nyo atenze entera nyo kuri kirize norere eno program y'emisingi atuyigiriza nyo abafe ba boda boda ngatungu tubere ngatu savinga kasente chemwagara nyo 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 atoro sente meka okuva wano mpaka ekacheka ngatuwa mu kibuga wakati nga 13 zoka ya muongeza lwa mafuta kulinya obawezi bade zitambula mafuta ge gari nye twabade emabega emabega ngati gari nya ga zibade ku 12 zoka ati mwenge demo lukumi lukumi sebo tusabe muleke kongera mu ate lukumi balazi fo Kenya bitugende kusabira biberenga bide emabega we wao omukulu wandi sebo maski ne nacheta iza maski embuyaga enfufu byona umanye echakuma no burwade bwa COVID-19 bucyariwo muganda wange siki wakanya eno mask eringiza bwete just for emergency oh umanye ne police tereno wale ku salamu wala madrugo alaikum alhamdulillah ana semaga na faruka fa anta afya hana Jema liko. Kale bulungi. Wabale kuvuga boda boda. Alhamdulillah. Ebe mujitambula jitya. Emlimo tugezako. Na ye imizeji babogera ko mitofu. Nti wali mizeji batogera ko tulaba fe tuli fine. Muli fine. Na ye walwa babagala kutusige mfufu. Norogero rwembala rurumanyi nti wali omukka. Wali omukka tuwabulawo. Muliro. Ndi wabura omuliro, Kati rocho zababogera bwe bati. Just wabera mu mulimo gwa fabe abelimbi kamu. Bakunge bakuwe jacket tuve wano. Abakola chi. Abagenda kujja wali wote. Abagenda kujja ro kutano. Bajja kujja we kacheka mu rukunganyo. Tuchifa bakule. Engoma zikabe nga no mutonza ike. Mwe jacket tuve wano. Eda chika. Chakabi blaza. Eda amina. Eda chika obode bwende yo. Muzaba ku ogambotia nyani sebo jebaleko kalse obulamu bulungi bakunge bakunge tuve wano manya bampita tu ino mjini Edison vam district ya sema nkunga nyabona be sema abaye bushenyi abaye mbalala aba isingiro mwena mujje taberawo kusaba katonda ya mulimo chi nkolera Uganda Matters. Uganda Matters? Yes. University? Primary school. Okulangachi? Nkolango mukumi. Aha. Bobongo tudoli ku gate nga tulesa abana. Abakabade mu Reserve DN singa ate balebene TV ekyasinze mizonna. Tetuwe mula situvola togera bintu bya nsonga. Okisegede mukana wange kwate ekidove wano. Omukulu yo osibyota kurunje muri bulungi okula muri mochi border to border border to border nivuga border barwa ya ngamba barwa ya ngamba nti mboba mukwata mayembe kati ati wanobo kozechi aomba nyenya muriro leta musajja mucho pano ngusibude bagambe nti echagwa gendo bavuga abakakoba muyenga mwena nduro kubeya ababbi kubendure yesanyu ande mbanju kubiye yasanyu yasanyu nawe we ngusibude omukulu yes oli clear yeah babuze ko mwenamba tumide bali ku Slot TV ani batumide nze mutayomba Eric ani mutayomba Eric mutayomba yes tayomba musajja wembarara nsimye nyo murimo gwo mukoze eno mu Western nino kujja tucyarira tusa maurire live ya ndumirwa nyo mwenamba ku TV kine chikola wano NTV egeza ako kati nina ye ene chikola so se kuchikola live mukomera mu ngalo mbiti wa okola mulimo ki nze ndi muzimbi
bana basajja bakola mulimo gwa manyi nero wachi mubase miti wabantu tituba munange ubu nyambala gambo tusine ngokuyo tituba siminti munange we wao ekyamazima ebirungi bigwa byokya abantu nyina banje abandi yagadde okubako ne dobo zeye olunako olwenkya olunako olwenkya tubegayiridde tuli wano fenna muteka tekezige na maso so norwe waruwa bebigali abagala okubabu zako ne mubitibwa tusikana olunako olwenkya mukama katonda nga ye mubezi enakusomezi abiri munya nate entekateka zigenda kubana tenga zitambula bulonje wali ekacheka okusobola okulaba natenga buli kimu kigenda mu maaso nate tugenda kwegatta ku televene kuba naffe abali ekacheka stadium okusobola omukulu ekyamazima tugenda genda ko nate owakitunze gomba tugenda kumulamuko tugenda kubana tenga tumulamuko tukomewo mumegambo chimbi bili bisatu onate twabeche chidako tovao Salt TV wow nzidamu okwebaza nadala kwe atambula nokumanya kusongesenja ule zigenda maso gabuli jo ayewe izo mumba kwebazocha atucha agenda maso nokuona tenga tukulusa kensonga ngabo zitambula natenga tutekekira olunaku molendwa olugendo kwela unge nakusomesa bili munya Nerunaku nate olwokutaano. Atuli Mbarara okulirana nate wano akatale akakagulwawo. Era ng'abasobozi bakyagenda maaso n'okuba nate nga balaga essanyu mu nteekateeka zaabwe. Gwe alina enteekateeka ez'okulaba nga weegattako kyekigenda okubeera olunaku olwokutaano. Kibategeeza nti olina okukwata obudde. Kitegeeza ki nti bw'otambulira mu kupapa biyinza nate obutatambula bulungi. Ne singa weewa obudde n'otambula bulungi nkakasa. Atinga kutema kama katonda buli kimu kijja kubanga kitambula mu mbeera ennungi era nawe jja okunyumira nkyali ne banywanyi nkyali n'abataka nkyali n'abaana enzaalwa ey'omukitundu ekyembalala ekinewunyisiza nga nze nti abaana bano abasinga myaka mito naye ekigambo ky'okubanga bagenda maaso n'okutegeera katonda omanyi okutegeera katonda kintu kya njawulo nnyo nebe ndabanga omuntu avayo nayogera ensonga ng'erimu okutya katonda twesegeeza nti kintu kya nkizo nnyo era singa tutambula bwetyo ndowooza n'ebikolwa ebikyamu ebirabikira mu ggwanga nga bikolebwa emisayi emito biyinza okuba nga tebiggwaawo naddala mu kulaba ndowooza mu biki ebirabika n'ebigenda mu maaso naddala mu ggwanga tata wange Oli kiriya. Bobanga oli kiriya kansoke naawe. Ogamba otya kakwatire. Kakwatire. Oli otya. Nze sina nsonga. Taina nsonga. Na yo ndaba. Gwanzi wenyiti gwata ndaba. Ah. We ondaba tunula wali mu kamera. Wali ne kamera weri. Nga bintu bya manyi nnyo. Obirabye. Ejibaita Salt Media. So wali wera wali ku rutime wera wali gagadde enze kulaba sorti eriwa Allah na sorti njagara nyo atenji matira ere bisere bingi program eziba ziriko mbanyi nokusaba nabo okutandika sawa 5 zemisana okutuka sawa 8 norwecho ndi namwe ngira kusomeza bire munya wali okusaba mukade wange bam Tetaga oburango bwayitawo nnyo katiko wola abantu kacheka nja kubera yo yeta abantu tumuyine norwecho nkubiriza abantu bonna baje kacheka tugulire ekigambo kya Katonda ngabwe kigenda mu maaso Sura bulungi ne sura bulungi we wao bwe bitu neteyo bitambula dadala ku nsonge z'enjawulo ezigenda maaso wano bitundu by'embarara atuwona ukatale akajja era wetwasinzidde okubona ate nga tukutuusako ensonga nga bezitambula butereevu owatali nate kwebuzaabuza era abamu ku basobozi kati beni nabo kati naye ku bantu abali mu kitundu abakwera mu kitundu nga tuwayawayamu erinnya amanya gange bampita muumuza rogers nsangibwa muno mu mbarara nsubura engato wano cosma building kumbaguta street era wano nekiro abantu tundi aziizo Yegwe azundudde wali. Nze ntunda n'ekirengato wano. Naye bugingo mwagala nyenjiriye. Lwaki mwagala? Ayina enjiri ennungi enzimbye n'omukyala wange. Enjiri ye
ya debaga mantajerega na ye tajerega na ye akuba mwakago katono tono nafe nkatusimura chetumwagara ko kusinga ekizemu amanyi nchituza kola abantu nze mbadde nsaba be wafe mucharo isinjiro bukanga bona baje baje basabe nafe abarara nebitunde ebituliranye bona baje tugenda kubera yo tujya kwambara burungi twagara kuri abo musajja wafe atuteke kochi omuzugo ogwo mukisa Engato zitambula burungi ati zitambula burungi nakuzino zesibye sente zesibye barakati bari mukugura kizimbe n'abakanso tuba twagara wo burungi kwegamba turi mukweyi ya pora pora basho yingira katale kano ndaba katale kachi katale kafunda nyo kafunda nyo zenye netfo wali guru ekirungi naye wano njya kurekera banange ne ekiro sagara nyo genda wakakweba kabuchari mbankorera ne wano ekiro mureguru ekiro baso genda gikuru tabene twale maliyo a njya kutoba nayo tujya kweyi yanga burijo tukuze nayo na watu batwisiza bubi we wao yanziza tubere bakaka tubere bakaka e wao erinya erinya yenze tumwese je toskin salongo hey ndi salongo omuto Salongo. Side income wa kubali mkola busirikale na ye mva mukweyi ya ntunda ngato nange ntunda ngato na yenze nkobola be wafe rubindi kashali mukazi wange nalongo enchaja ajaja sule wange tugende kusaba mpita be wafe rubindi muje tusabe umusaja atuzimbye umusaja atuwabude Sanyu senyo kwela baku TV abe wafe mwena rubini mbaita muje tusabe kacheka amina ndabiyo kolaboti olobade ogenda kubaita mbaita bona baje baite tuna mukamera wa baite mwena abe wafe ekashari mwena mbaita yeze salonge kuvera rubini mbaita muje tusabe baite munonyankole mwena abo witu rubindi kashari rwo bwigo ni mbeta muje tusabe kacheka nye na abe ta salongo tumeze toskin mwevale Soko mukama wange dakuwa lebali katono nyo mbitibwa mbitibwa byekitalo swe wao tubere bakakamu wali bulungi ndeburungi nyo yebale salongo wani gwaba dakagala kano nalongo mutula bila amen omutugambire nga nina kuzomeza bere munya wali ochi enchaja kuokutano enjalo akuna kuokutano we wao ndeburungi nyo mukama wange wani ali bulungi nze bampita muhirwe apolo apolo ogamboti apolo ati nyenda gambo runyankore nyo gera mu runyankore twali tap nyenda gambo runirwaje urunyankore ngamba rubugingo akwa bugingo nyo ndebere ngu mwenu ne tata wanje kunkure kigambo saba alao saba nakugira nayemera akugira ngu gamba na ruhanga wa iwe Ibanda nena mwize tusabe na bugingo no msiza wa ruhanga were mikwano jo nyina banwana banje munonga kandi ko kubamenya ni nyota aporo segumire aporo owisongoro izo urwakatano kacheka tobe nimwe nomulala hariho bukazi kazaho no bugambaho simanye bugingo uzima kibiki bugingo usimanye akango mukazi
ukabe norara nawe nabo bukwano bo ubusirusuru buryawo wala kakazi kama nyute rusewende wano ugamboje byawo sebo sebe se atoko atakusemereno semereno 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 ari bulungi ndi bulungi sebo borampora amirimo kigera giti amirimo ntitamura ampora ampora ukora mirimo ki nyonjo musindi sibo kigari wi boropusha eh uri boropusha kigenda giti ya borampora ogite ogira byombuzi buki ubuzuburi muno kugyango na kansere muno yetubinga binga ha ni nangu tubitwara mu parking okora hansi kandi obwe ba customer ni tubiharuguda cyo buzuba bunde biremo akandi nechirara ubuzuba buyinza kugwa wabutia ubuzuba obwe tukumanyaniza kubutetenganya na kanso tuganire nayo tusame nayo tuganire nabakwa nabantu nkitwe ndeka teka za kurese de badozi ulira nzimanyi zirudawa Ziri nanga kakacheka ngadi ebiro byo kwezi 24 oh kiki yagara kiki wandi yagado kusabira nanye nakusabira ihangari yitu ikagaruka hansi egwanga libadde ki egwanga egwanga rimwe obunanko obushuma nkuzi bwinji obori bwanguzi bwinji kano ku nokuteganisa ku mazuta naki ibintu kutembesa atko gukora shinje 15 gukora 15 Uzaharu za gure kitore cya sabuni bacugambire 12. Atemwogo mulimo. Okay. Bobo olimo kusindika ekigali kyo. Tewali buzibu. Kasoko mpe empute eno, eno empute jimpe. Kambale. Mubitibwa kateke kombitibwa. Sale sebo. Kateke kombitibwa. Sagala bakone ngo sindika ngabaga bati bakulaba kati reflector yiyo eh yanga tugenda kusaba saba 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 kubira mukamangaro za manyi yesebo sembera ko wano pole bolonji ndiyo sebo je bale ko kare sebo okulira rudawa ni nkorar ground central marketing kano eh mwavu de rudawa turjera independence park byabade bitambula bitya ku independence tukurunji konka tubire tugumisiri atwone mwaze wa pia olaba watambula wati tutuka mazere obero binji we are about 1 week so we are pushing on omundola kwa sente meka atankaba ryo mu open space ne metware shatu oh eh ngakuwade kamba de naye bade chaga kogera kugira ejja kogerensha kajemo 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 kambale mbitibwa kambale kubukingo Panaje mchingo wa. Dakwa ne bali katono nyo. Dakwa ne bali katono nyo. Echamazima nkwebaza gwe atambude na fokota dali Dr. Sakana Kadde. Ne nkwebaza na dala gwe ayikomera ku TV singa zonna. Bitundu byagwange byenjawulo abali mu Eastern, Western, Momutolina. Abali mu Central, Sakate nabalala abali bitundu bitali bimu. Badde ne baganda bange mu bitundu eby'Embarara nga tugenda maaso n'okubanga tutembeeta ensonga egenda okubeera ngenda kuzomezi 24 enteekateeka zino eza crusade nga bulijjo tezitandikidde Embarara zaatandika dda naddala ezifuluma ogendako emitala oba emitala w'ebitundu ebirala giswali Fort Portal ngenda kuzomwezi zaali 27 nateera mu mbeera y'emu omwezi ogwokutaano era nga zitambula nakuzomwezi ali 13 omwezi agwali gwali kwa musanvu wali Embale Bugembe atende ebitundu ebirala so ate nga bikyengena maaso n'okubanga ekigambo kisaasaana nabo kyo tukwebaza gwenda atambula naffe ne nkujjukiza nti ngenda kuzomwezi ngenda kubeera 24 wali luddawa Embarara kacheka luddawa Embarara namwe luddawa Embarara kacheka ata 10 rampera akutukome kujingo amuwangaze nera nera ne Television Femunyo